Obubaka obusaasira mama o era njagala saba okusamu nyekitiibwa eri bannaddiini bonna abali wano era abakuwadde ekitambiro kya mmisa Silvery Grandfathers mwebale nnyo mwebale ddala nasaba naye mubakubireko mu ngalo ez'enjawulo wamu ne bakulembeze bannaffe bakulembeze bannange mwenna mwenna abali wano basibe ne bannyabo abantu b'ekyotera nzeeza ke Francis Butebi akulira abavubuka bonna mu People Power era nga njagala okutwala omukisa guno okutuusa obubaka obw'okusaasira obwa pulezidenti waffe addako Kyagulanyi Ssentamu Robert Honorable Ssentamu Robert presidential candidate w'ekibiina kya NUP atuusa okusaasira kwe eri bannakyotera mwenna mwenna eri ekibiina kya Democratic Party era nga kye kituzaala ffe fenna abali wano kubanze ngazzaake ekibiina ekyo kibaddemu bajjajja bange ne taata wange n'abantu bonna ate nga ne pulezidenti waakyo Robert Mao nze ngazzaake abadde nnyo menta wange okuva nayingira mu paalamenti beneesaba mukubeko mu ngali z'amaanyi era basebe ne bannyabo pulezidenti waffe tasobodde kubeerawo nze gwe mulaba wano nvudde mu kitundu ky'embalala ne ndeka campaign trail ya pulezidenti Kyagulanyi naŋŋamba zaake genda abaana b'ekyotera obagambe nti tuli wamu emitima gikaluwe temulina kuba na katengo konna ensonga egudemu ey'omubaka munnaffe atugenzeeko ezo zezimu ku nsonga pulezidenti waffe Kyagulanyi mu kubyalwanira era agambye yeka asigalemu abeerezeemu anyweze ekigere akitadde ku muli tagenda kukiggyako paka nga tufunye okwenula mu ggwanga lyaffe Uganda era basibe ne bannyabo n'abasaba ennyo nnyini ddala ti fenna fenna twekumme tulabe nga tubeerawo nga tuli balamu ate tusobole okulonda nga kumi na nnya ate tusobole okulaba nga tuteekako pulezidenti waffe tumulabeko agenda osookera ddala ow'omulembe guno Mutebi ow'omulembe guno gw'abavubuka era basibe ne bannyabo ku lw'enfa ya mubaka waffe atugenzeeko mbasaba ebyo byonna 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 ffe tubikwasa ani obwenkanya bujja kulabika nze basibe ne bannyabo era mbadde nsaba nnyo okulaba nga singa oba abaddeko mu kyotera wano oyo musajja abazoga nnyo oyo kasolo oyo kirazima zaake yamusobola kati ende ekitonde ekyokula tetetukkiriza muntu yenna yenna kulaba nga akutubala era mmeri waliyo omubaka gwe bayita nabakobo tetuyawo tumukkiriza nakwogera oyo kasolo yandibadde tena nakyayoga nakyabagamba nakyabalinga ende ekyokera ate era mwina okumulaba oyo omubaka kasolo mwina okukimanya nti oyo y'omu ku bakongozi b'emmandu akanyuunyusi eya mwami Museveni gye twagala okuggyako kati muwanga munyiginya nnyo oyo kasolo mumanye ekyo ate eri Bosco mulina kunyiiga nnyo n'okusingawo kuba ye Kyagulanyi agenda kumuggyako walayi ya Mungu oba baagala oba tebakola ki era nga ndi okulaba obukakafu obwo nga ndi wano
nga chali mulamu kwanze bangezeza ako kuzi tanzina kalwe byokuta byokufa nabikola chi nabigana bangezeza ako nyo nabigana era mulugyo gwasembayo gwali bagadde okunzi jawo mu bisere bya lockdown olukwa nabayo okugaba emmere omanyi yo gavumenti yasubiza akawunga n'ebijanja ate nga bifusi banyo bino byatuuka kati nze bwenasalawo okuvaayo kw'emmere ne baagala okunkuba n'okunzijawo naye omu ku bantu abaasookera ddala okubeerawo mu ddwaliro yali maama matovu ono mobile ye yabeerawo ekiro n'emisana okulaba nga nsobola okudda engulu era nenzera engulu era mwebaza nyo ensonga baakinsazizamu byonna n'okubeerawo olwaleero ate era nga ne maama kabanda ono naye yambeerako nnyo mu biseera biri eri bwe baagala okunzijawo ku byaluwa nga tuli ne pulezidenti baali baagala omukuba ekyasi nambeerako nnyo ekiro n'emisana okulaba nga bantu alemera okujjanjabwa era naye nkwebaza nnyo maama kabanda weebale nnyo weebalire ddala weebale nnyo okubeera n'omutima ogwo ogwa biko pawa era basiro ne banyabo mbasaba nga tuwerekera omugenzi gwe twagala ennyo okusigala nga tuwagira abantu b'enkyukakyuka okusigala nga twettanira obumu twewale ebyo bitwawula tobale ebyo byokwerwanisa tulabe kubanga nsenene zebatadde mu kacupa zeerumeerume ate nga tukimanyi nti fenna fenna tuli mu trump nibagenda kubanga batusiika katulye kati nanakyogera ebintu byokweyawulamu eno nze makomanira ddala abavubuka abali eno banakukopa abali eyo temulina kulwanagana tumulwanyisa muntu yena yena wankyukakyuka kikwanaoyogedde oyogedde ekyo kyakulanyi abadde akyogerako omuntu era era gwe mulaba nga ayogera ebintu ebikyamu nakyometuka munaffe mukimanye ekyo gyabeera akogerako era basobo ne banyabo abantu b'ekyotera ngombabaato bagenze mbasaba omuntu yenna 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 ow'ekyukakyuka owannamaddala n'asobola okubeera nga mama kituufu mumba yagenze tumubeera muwakati era basobo ne banyabo nga mbasaba n'okwegendereza tibino ebintu ebigenda okuddako kano tegakyali palulu luno lutalo kati mukwongeza okugwawenga mukwongeza ku ki era basobo ne banyabo mbasaba tibino mubijjemu okusaaga ne mukubijjemu okusaaga mukimanye nti teriiyo muzira nga muki nga mufu kati mulina okumanya nti olina okwebereramu olina okulaba ngaoli sef okukikola nga nangezaaka bwekikola tulabe nga tugusa ensonga eno mwebale ebyo mwebaddala nsaba omukama katonda awe omugenzi kimu ekyaki ekyemeeeo mwebaleddala